Makanika wa pikipiki masanafu akoze motoka ekika kya Jeep Magezi ga Baganda esamaliriza abasuubuzi mu katale k'e Busega. Ono ategeeza nti amaze ebbanga lya myaka ebiri ng'agiwunda ng'ekyamuleetera okuyiya kuno abadde akooye okutambulira ku boda boda. Agigezesereza ku luguudo lwa Northern Bypass era ng'abantu bangi bagituddemu n'abavugamu ne bakakasa nti ayiiza. Nga bakunganya okulaba motoka Magezi ga Baganda ekoleddwa ne yingini ya pikipiki ng'ekozesa petroli. Kati ya Mugezi akubye buseresu ndaddamu rivaasi endabira dda yange eggaali y'amaanyi. Emmotoka eno ekoleddwa makanika wa pikipiki masanafu Daudi Kyeyune ng'ategeeza nti kimutwalidde ebbanga lya myaka ebiri nga yiye engeri y'okugattamu ebyuma n'okugizimba okutuusa w'ogirabira olwaleero. Agigezesereza okuva ku luguudo lwa Northern Bypass mpaka ebusega katale. Bakira bavuzi b'ebidduka bayimirira okulaba emmotoka eno ekoleddwa nga bonna bavuddewo bamutendereza obuyiiya. Bannayuganda tutandise okubona amagezi aga bave mwero ebyabuuli ki okulagisaebwero. Omusajja ono alina amagezi mangi era newunyisiza nnyo okubanga asobola okukola emmotoka ey'ekikago. Abalala okubadde n'abakyala balabiddwako nga bayayana okwavuga mu mmotoka eno nga bangi batudde n'abeetoolooza enkulungo y'e Busega ekibasanyudde. Bwalabye abantu bayitiridde asazeewo n'agisimbula agitwale ku ssimbulo ly'amafuta kyokka nga naye abantu bamulumbyeyo nga baagala okwongera okugyetegereza n'okubavugamu. Kyeyune ategeezezza nti kati si waakuddamu kudagana ntambula kuba afunye oluye nga ne bw'anaaba mukyala we alumwa oba ng'agenda mu ddwaliro mwajja okumutwalira. Ya mmotoka nakoze eyange gwe njagala wonna nkola ki nvuga ntambula wenna wonjagala ngenda kugenza oba mukyalo. Asabye gavumenti okumukwatizaako asobole okutuukiriza ekirooto kye. Tulina emmotoka ezoosa okufuluma e Uganda ng'ezokota okusinga neyo mu Japan indikato giraba sebo bwe bayingira kumoto zaaaagigenda ogiraba nga abafunye ekisoko ky'okusingako wasobola okukola ekintu ekisingako ekyo. Kati abo abaana bala beetaagisamu bwetaagisa kikapu Abdu Muwonge yakusakidde eggulire lino okulola okere kizibwani. Omusumba we Masaka John Baptist Kagwa asinzidde mu misa gy'ayimbye mu kukoza olunaku lw'abavubuka n'asiima amawulire agataliiko nfuufu aga Bukedde TV olw'okuggyayo amakulu g'ensonga mu bulambulukufu nga bwe zibaddewo. Alambudde emidaala okubadde ebintu eby'enjawulo ebibolesezza era n'abakuutira okukola ennyo okweggya mu bwavu. Amawulire g'ebyobusuubuzi nga gakutuusibwako Samona wamu ne soda the ultimate refreshment zituuka essaawa ennya ez'ekiro oba oyagala kulaba ki agatali kagumu gagoberera. Omusumba kaggwa okusiima amawulire agataliiko nfufu aga Bukedde TV 1 abadde ku ntujja abavubuka mu ssaza ly'e Masaka kubakuliza olunaku lwabwe. Awona agataliiko gano gakuwaaki gakuwa ebyo ebiriwo ebiri actual akaana baakasudde yakazadde olina akasuula si byabaddeko eggulo. Ono atendereza amawulire gano gagambye nti galeeta eggulire nga bwe libadde wabula n'asaba abantu bulijjo obutakoma ku kunyumirwa bye balaba wabula bafune eky'okuyiga n'okulwanyisa obutamanya. Omusumba kaggwa bakuutidde okwenyigira mu mirimu egy'enjawulo n'okulwanyisa obwavu kuba nkoba za mbogo zijja zokka mu bunnya. Tayeeka si kutuula butuuzi wabula tuddayo tukole ekyo kye tuyize mu musomo gwaffe
Omugenyi omukulu ku mukolo guno abadde omukiise w'essaza lya Buddu mu lukiiko e Mmengo, Mary Babirye Kabanda ne Bba Charles Kabanda basizza mu nsawo y'abavubuka obukadde bubiri era nga wano we basinzidde ne balabula abavubuka ku muzannyo gwa puulu. Abaana nsanga bavubuka muli mu kuzannya puulu. Kisa omuvubuka yanywa njaga. Ebyo nga biri bityo, aba Rotary Club ya Namugongo Kampala ng'eri wamu n'ebitongole bya gavumenti ebikola ku bujjanjabi n'eddwaliro lya Family Care Hospital Najjeera bawadde abantu b'ebuwaate n'ebitundu ebirinaanyeewo obujjanjabi obw'obwereere. Obujjanjabi buno tebusosodde mu bantu ng'abaana abavubuka n'abakadde bonna bajjanjabiddwa era nga basiimye bya nsoso. Pulezidenti wa bannalotale bano Charles Ochola agambye nti kino bakikola buli mwaka okuyamba abatalina busobozi nabo basobole okubeera abalamu. As you can see in the background, we have over 200 people who are getting free medical services today in the Family Care Hospital Buwate. Senabu ya Bagalaina ya kusaki deguli ya rino Club Kede TV1. Mkwebaza kukira na febu wega teo wega genze nga tuga kudira mumba dekute sa jujuri ya mzoga wa sumira mbaga liza sande nonji atera atu dingane chilo kusawa nyan na yenga tewera bila kusawa mwe ya kaunge zina agabu tikide ate kusawa munana tuja kutusaka katari konfufu aga wiki na urecho wekumire kubukede TV1 toseguka.